into nochiwa baby mama. Hmm? Mpulia burunji? Ana. Umusajia inanga tosobola kwata chintu nochiwa baby mama. Hmm? Mpulia burunji? Katonda takemanga nochiwa side cheek. Katonda takuvanga mu nochiwa bugirlfriend. A enendoza yange. Enendoza yange sifude nnyo kugwe anjagala sifude nnyo kugwa mfollowinga sifude okugwe yoyo waffe. I'm not looking for sympathy. Njogedde ndoza yange. Kiba kibi nnyo omusajja yenna okubanga tosobola kwata kakadde kansimbi n'okawa mukazi wo ali ewaka akufumbira akugololera abeerawo ng'olwadde abeerawo mu bubi abeerawo ne mu bulungi nga tosobola kukwata kakadde kansimbi kamuwa n'okwata akakadde k'ensimbi oba emitwalo ataano oba miliyoni bbiri oba kamu kitundu n'okawa obuwala bw'okwana mu mabaala. It is very wrong. Yeah, nkimanyi bangi bagenda kunyiigira ngenda kufiirwa emikwano ngenda kufiirwa abantu bangi but it is very okay. I cannot me as a person sisobola kukwata nusu lukumi olwe Uganda nenduwa girlfriend oba side cheek nga sisobola kukwata nga sisobola duwa mukazi w'ewaka oba baby mama akono kabwongo kayinza obasumbuwa muko. You see nali agadde nnyo okusaidinga ne Suna Ben because fena tuli basajja. Hmm? Naye it is not fair. Bwe kibanga ddala kitufu Suna Ben yeno yali pulaani yo nti ennyumba oba muhaso zonna ze mwalimu ne Nambwayo simanya Mary gwe wali ofunye ebijuujulu ekiwala eky'ebitiggula ekinyankole ekisheeshe ekiyina emabega kisikira maaso n'emabega bye bayita four wheel drive ennaku zino tulina bi all wheel drive ekiwala ekiyina diff ebiwala bino bye bagamba ebimuli bya Kampala nga kyoyagala okuwasa oyanjule naye nga mukazi ogwo azaalamu omwana tomwanjulanga. That is being stupid. Otegedde bw'oba tosobola kwanjula mukazi gwe wazaalamu mwana I find it so stupid. I find it so funny. Omusajja n'olekawo ono gwe wakunkumulamu abaana ate n'ogenda owasakali akawala kewajja kwa Akasia n'ogenda akawala kewasanga ku nyegenyege n'ogenda akawala kewasanga mu nkuuka simply because kalina amagulu amalungi era kalungi era kalya ssente niweerabira nti akawala ako kakusanze ovuga hali yani kakusanze wevulumula mu hybrid kakusanze mu Subaru kakusanze mu Formatic kakusanze mu Benz mu Dodge gye bayita American muscle ono gw'osudde waka gwe wavunza yakusanga oyambala ekigatto ky'okaguje yakusanga oyambala ekigatto kikanvasi abapataani bye batundira mu fridge n'akwagalirayo ng'olina akapale kamu kati oli akusanze otambula n'engoye ne mu mmotoka weekuba perfume ez'emitwalo ataano weekuba perfume za kakadde osobola ozaafoodinga naye lulinga waline kala lume ontegedde. My message is very clear. It is either you're going to like me or you're going to hate me. Tokwatanga ekintu kyonna n'okiwa side cheek. Tokwatanga ekintu kyonna n'okwata iPhone 15 Pro Max n'ogigulira bano bamalaya b'omu Kampala abanywi ba bia bamunywera mu liters. Bano abawala abanywa bia ne balinya ne ku crate. Abanywi ba shisha. Abanywi ba whisky, wine. Abambala obutiiti amagulu ne gayita ebweru bi animal ne bizimba no, abaana ne bagamba nti oyina ekyana class ne weerabira oli yakwagala ng'oli musiwuufu wali ovaako nevvu. It is very wrong. Ako kalowoozo kagenda eri abavubuka ffenna nti oyinza okubeera ng'olina omuntu eyakujja mu mbeera enzibu ennyo fayini ayinza okuba teyalina kye yakugattako kubanga abavubuka tulina nnyo enjogera nti ezo zibadde ensimbi zange zibadde ntuuyo zange tekuli kikumi kya mukazi. Kituufu tekuba kikumi kya mukazi naye nga teebereza lwaki yasobola okugumiikiriza ng'oli mu mbeera enzibu ennyo lwaki yasobola okukkiriza ng'oli mu mbeera ey'obwavu lwaki yasobola okukkiriza okufumbira
ng'oli mu mbeere y'okuba nti naawe teweeyinza. Ye n'agamba katubeerewo. N'akuwa amagezi, amagezi gokka gaakuwa gasobola okukuyamba okutwala ku lugendo lw'okufuna. Bw'aba yakuwa amagezi, n'osobola okukulaakulana okutuuka w'oli. Bw'olaba otuuse mu levo ez'okubeera nti kakati mw'oli akasente oyinamu, n'osalawo okulaba nti ate kati oyo takyali kiraasi yo, oyina okunoonyayo kiraasi. Abavubuka, kituwa eky'okuyiga. Oyinza okufuna kiraasi, gwejula nti ye kiraasi yo. Kiraasi yo gy'ofunye, tegenda kubeera nti ekwagala ku mutima, wabula akwagalako by'olina kuba akusanze oli bulungi. N'odibaga maama w'abaana bo, eyakusanga ng'oli bubi, eyagumira buli mbeera. Kyokka buli kalungi k'ofuna, ng'okapokera akusanze ng'oli bulungi. Bwe zinaamala okkenderamu oba ne ziggwawo, wagenda okuyitira dduke. Oddeyo mulamu buli obw'okunoonya maama w'abaana eyakubeererawo omuzibu. Ate naye mukazi watta oluusi, osange nga either takyayagala oba nga baamutwala dda, otandike okukuba ebiwoobe. N'olw'ensonga eyo, tugumire abantu abatugumidde embuzibu bwaffe. Wagala ng'oli musiiwuufu, wali ovaako nevvu. It is very wrong. Ky'otasobola kuwa mukazi wo wa waka, please tokiwanga side chick. Ky'otasobola kuwa baby mama, tokikwatanga n'okiwa girlfriend. Eyo ye ndowooza yange. Oli wa ddembe gwe okwongeramu ebibyo, but endowooza yange eri kiriya. Nga bwe sisobola kukwata kakadde kamu kitundu kawa baby mama, muganda wange we wabbali, naawe suubira kitono. Kakati nze nze type eyo, otegedde? Naye osanga omusajja ewakatalekawo ssente za mmere, balya mukene buli lunaku, balya binyeebwa, abaana babanja fiizi, abaana babakola ki, renti ali bubi, omukazi engoye zimusiwukidde ku mubiri, omukazi alina akasawo kamu, alina akagatto kamu, yenna aswaza, amaviiri gakuze ku mutwe gw'omukazi. Naye n'osanga omusajja ng'asobola okukwata, baby I need to do my hair, baby I need to do my nails, n'agamba I'm going to send you money. N'osindika emitwalo ataano n'omugamba, oh baby I'm so sorry, nabadde wakuwa akakadde naye nkusindikidde emitwalo ataano. N'owetonda n'okwetonda olw'essente entono z'osindise. Naye ng'oweewuwo n'enjala z'ogumu ekitundu tasobola zikola. Ennaku emuyonka butaaba, naye eri mu mabaala osaasanya ssente, bakuyita mulenzi wa nnusu. So I'm this type of a person. Ky'otasobola kuwanga mukazi wa waka, by'otakolerangako mukazi wa waka, tobikoleranga side chick. Kubanga bali babayita bali gadinga magoma, gavugira aliwo. Ojja leeta obusente bw'obwekinaku, bamala obbulya, baleeta akusingako, baleeta akusingako, baleeta akusingako. Ojja genda omwefasa ng'agamba I don't know you. Otegedde? So please, buli obeerangamu n'akasente, please sanyusa famire yo. Sanyusa mukazi wo. Yes, bw'oba tosobola musanyusa, that means ne bali baleke, ennaku ebalume. Buli omu yeetikka emisaalaba gye. Naye you find a guy, akakazi akyotambula nako, akakazi kasiwuufu, takassaamu ssente, obwana bwe bukunzimbye, obubuto buyita bweru, naye ng'ali ku baana b'omukazi w'eri gye yasanga. Omanyi gundi yeetaaga ogenda ku for shopping, omanyi yeetaaga na bouncing castle, oli mu kubuusabuusa baana b'omusajja mulala, ababo bali eno enswera zibanyuukako. So please suna beni, bwe kiba nga ddala kituufu wali oyagala kukwata omukazi, ekijuujulu kye wafuna, omanyi ba DJ bwe babeera mu ndonga eyo, bafuna ebyana ebyakuta emmere ne bibawaanawaana, yoyo waffe celebrity, eh? Naye ne weerabira akakazi akaaliwo. Faini okalabanga akakutufu, okalabanga akasiwuufu, but kaaliwo mu bubi. Ono akulabye mu bulungi ng'otambulira namu essi. So please, abasajja mwekyekinge. Beta olina kusooka kusanyusa wa waka, then genda okole sirewo yaahe. Ono buli wataba musanyufu, I'm telling you, neri tojja funa ssanyu. Nonono, nze sinoonya sympathy. Nze nkugambe kyenjagala. Osobola okunkya waitiza okke, wabula nkubuulira ky'olina kukola ekituufu. Akakazi we kaba kaaliwo kalina ng'omusingi gusimibwa, kalina okubeerawo nga ne fanicha eri fully furnished. Tokakomya ku munaabo, nedda.
ojafuna bino bichalibyo bigende bikuwago. You see, that is the problem. No kufuna bino bisaje bitali responsible. Gwenobela ne mikwano jojo nanga jiga omirija ambizi, mirija poko, bali mibantanga uzi, bali bamayirungi nga je mikwano jo. Tebasobola kwa advising a chitufu. They cannot